Olunaku lw'eggulo, Minisita wa Kampala yategeezezza nti abasuubuzi okuddamu okukolera mu akeedi bannyinizo balina okuba nga bafunye ebbaluwa ezikakasa nti batuukiriza ebiragiro ebyassibwawo okwewala ekirwadde COVID-19. Olwaleero, abamu ku balandiroodi mu Kampala okuli Mansuli Yanga ne Godfrey Kirumira bategeezezza nti gavumenti yandireese abantu ne batandika okukola kubanga babonyebonye ekimala mu kiseera eky'omuggalo. Ensi yonna efiiriddwa, siyinza kugamba nti ssente bwezidde, tufiiriddwa. Owebbiriyoni afiiriddwa, afiiriddwa mu biriyoni, n'owennusu afiiriddwa mu nnusu. Naye abantu batuleke tukole. Abantu babadde ku muggalo, babadde mu kunyigirizibwa. Pulezidenti yayogedde bulungi nti abantu baggulewo beegendereze, era abantu batandika okugula ebizimbe. Naye kyatwewuunyisiza okulaba nti minisita ataakomawo n'agamba ate amaduuka gaggalwe 1 week omuntu amale kufuna certificate. Bano bagamba tokakasa nti ebiragiro bituukirizibwa, abantu balina okubeera nga bakola. President byalagira ku COVID oba abanasantis bwe boogera ku COVID bikolebwa ku miryango ate bikolebwa muntu ali munda n'okusobola obimenya okumanya nti guntakoze kye namulagidde alina kuba ng'atudde mu bizinensi. In reality oggalawo otya n'ogamba nti ate omuntu afune certificate n'omanya otya abo abantu bakyalimu abaagenda oba ebizimbe bikyamu. Beewuunya nti waliwo ebifo ebyakkiriziddwa okukola obaolyawo nga n'okutuukiriza ebiragiro COVID-19 kijja kubabeerera kizibu. Owino temuli mu lukuubo, temuli mu kiki, naye ekola. Owulidde nakasero abantu bonna bakola. Owulidde genda bali wansi. Owulidde ebintu ebiri eri wansi bibateekamu ennaakani. Owulidde be balinamu interest bye bakola. Baagala n'ensonga y'abapangisa ne balandiroodi ku byensasula be baba bagyekwatiramu so si bantu balala. Natandika okukola bizinesi za akeedi 1992 nemba muno nga ninamu za akeedi n'okutuusa kati tuteregeregana n'abapangisa. Eno si isu y'ennaku 3 esoose okubeerawo. Era kye nsaba abapangisa oba balandiroodi bannange, tetuyisawo bi bapangisa tubaleke bayingire tuteese nabo batusasule kubanga nabo bafiiriddwa nga naffe bwe tuteesa ne gavumenti era bye byeneetusalirako mu misolo n'ebirala awamu n'amabanka agatubanja. Baabakulira ebibinja bya takisi mu Kampala basisinkanye n'abakulu mu KCCA okutema empenda ku butya bwe banasa mu nkola ebiragiro ebyassibwawo okwetangira ssennyiga omukambwe nga bakola emirimu gyabwe. Baliko bye bakaanyizaako. Naffe tulina bye tuwadde bakama baffe kwe kuba nti twagala batugeme ng'abataxi kyekisookera ddala nti omulundi guli twalaba nti balina abantu be baasoosowaza basomesa basawo n'abalala naffe nga te tulowooza nti nze avuga abalwadde oba abalamu nze nyina okusooka okugemebwa. Bambika byonna bye tulina okugoberera tukkaanyizza nti tugenda kuteeka mu nkola ebiragiro SOPs mu paaka zaffe ku masiteegi mu takisi zaffe okulaba nti buli ekyetaagisa kyonna kigobererwa. Mu kuteeseganya enteeseganya tegaana evaamu ekirungi, so baleme byogererako mu nkuubo babiteeke mu buwandiike tubeeko bwe tuteeseganya nabyo. Naye ekisinga obukulu mu byonna nsanyukira wunnako era abasinga babadde banneebaza nti bannange wonale mwebale kutuggula kwe kulaba nti nno ba tax operators bagoberera ebiragiro byonna byonna. Buli taxi inakubeeramu ba passengers 8 bokka, abalala babiri ye driver ne conductor. Tukitegedde nti olunaku lw'enkya abakulu mu KCCA bayise bannyini bizimbe n'abakulembeze b'abasuubuzi okusisinkana okukkaanya ku nsonga z'okuddamu okukola. Juma Kiria, NTV ku saawa emu.